Yo Gundam, yo get it! Era nebaza abayimbi mwenna abajja ne muyimbirako Evelyn ku show zezo nga tewali yadde n'omu gwe twawa mafuta so omutima ogwo ogwa Sseruganda ogw'okwagaliza mulungi nnyo era tusaba Katonda atukuumire wamu ate era nga mbakakasa nti Evelyn agenda kutereera akomewo omukolo omunene ngukole mbayite mutusanyukireko kakalaamu weewo mulabe ku mpeta nga ngimuteekako nga naye aginteekako. Tuba tulinda ki Katonda bamuwadde second chance kusanyuka aye none empeta najigula dda oba badde okyagyesunga najigula dda empeta engoye n'enzigula byonna byonna nabigula neetegekedde lunaku olwo lwa mpeta byonna byaggwa dda obwongo buli ku mukyala wange ono niyinza lunaku lwambaga genda ogule engatto kakalaamu onoonye kanzu saawa yonna bwatonyera mu ggwanga essaawa yonna yonna yonna. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Nzira okuba tengo tulaba webali nyo webali ddala kubiriza subscribinga ne kubiriza sharinga o commentinga sako no kunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntwine mu bulimbeera yokukwatira kokola analysis kubumbulira nsonga kukwatira ku nsonga goberera nsonga sako no kuwa emboze tali za bulijjo mukaseera kano ndisaidize mu ndebe eno ekifo bakiyita Javaini Hotel wetuli yetusinzide okuba tenga tukola program ya fe onako olwaleero ekutuukeko gwali mu ggwanga lya Uganda ekutuukeko gwali mu ggwanga erya America ekutuukeko gwali mu ggwanga erya UK era ekutuukeko gwali mu ggwanga agaba Warabu mwena mwena weba nyoma edala kuba tenga mutulaba tesina kyakubawo okujjako okubeebaza obwebaza nti mutufudde abantu abo abaamaanyi era buvunaanyizibwa mu mbeera bw'etyo nze kakalamu the answer nyine muganda wange Suna nze muyita Suna naye aba mba mumanyinga Vegas promoter yes gwe tuli naye kansala yava kuwaka sana asula w'ekifo kwanirizaako nnyo kansala sanyuse nnyo okubaako wano mukulu kakalaamu yes, ku Uganda Byogere yes, nsanyuse nnyo okubaawo era mbuuzaako mwenna abatulaba byonna gye musinzidde nga n'okusookera ddala ngenda sooka nneebaze abaana baffe abaakola ebibuuzo bya Piero mu Bugubi naye ate bambi baayise bulungi so na buli kino omwe yabataddeko ettoffaali okulaba nga abaana abo bayita mu kaseera aka COVID. Tugenda kwongeza eddoboozi nina obuzibu n'abantu abamu bagamba nti abantu b'endeeta babeera bakkakanyise mu mawaka zone boogera mpola mpola anti njagala okukutegeeza nti nga bwongeye nti nze Suna ndi mulangira so eddoboozi terigenda nnyo oba ntegeerekese abalangira mbakolako nnyo stories enjawulo naye abalangira balina olugezigezi bannange naye nenze siruyina naye jasi amaloboozi gabeera bwe gatoma makaka bakimpowooze yes okay Suna bitambula bitya sibibi sibirungi biri awo biri average lockdown ekutwalaganye etya lockdown twaguma ne tubirekera mukama kubeera yakuuma yes nga ntegeka bivulu byange kati myaka ebiri tetukyakola naye wetuli tujja mu kamera nga tetulabika bubi yes kitegeeza mukama akuuma kale emboozi yetugenda okwogerako egenda kuba yetulolera ku mukyala manyiddwa nga Evelyn Lagu tulaba biyisiŋŋanya awo weebati njagala nkubuuza ekibuuzo kino nga sigenda kwofedinga nakunteeka mu mbeera eganti oyita saana kwogera badde nsaba otereeze bamuyita Evelyn Love kozi lye erya Lagu lyavaako Evelyn Love yes. Nankabirwa Evelyn bwe tugenda okwogerako oyo mumanyi bulungi Lagu bali kutali kufiira ku bufiira Lagu anyway byaliwo nebiggwa neze njagala Evelyn Love si Evelyn Lagu njagala Evelyn Nakabira mwagala mulavu oba mwagala nga mukwano
kati ninganga kuwambie genda mpola mpola tuleme kutwala speed batulaba jetugenda okwogera sagala mayi wale oyogere tunaga nti olije tasana kuagalwa tasana kola bichi wabulanja tugende mpola mpola abantu basolo kuatenga bategera abata kuwa mukisa kubatenga oyogera kino bakufunwa obitso kuata kitereza mpola mpola wagwa mukwane even love kati miyaka ebiri ne kuba abasinga batulabye miezi ng'ebiri emabega bo ne balowooza nno nakajja omukyalo we maze naye emyaka ebiri saakamulaba kati yes Vegas nayo olimu kwefula serious bitya musajjamu muli bazibu nnyo ate ekivuga saakitegeera era nalinga musajja wonyo ku busegere ku kampeyini wonaona nalingawo nesakutegeera anti ebiseera ebyo bambi omukyalo oyo yali mulwadde kuba kati era alwalidde emyaka ebiri so kati yensonga lwaki ogano tewantegeera ate ne wajjawo embeera ya obululu kampeyini kati nembanga ndi nnyo mu kampeyini kubanga nali nesimbyewo ku kifo ekimu leita nendekera munnange eyali mu komera mu biru jemusi nenvaamu nenzira emabegawe nenzira emabega wa mubiru era nenkuuma akalulu ke ngaali mu kukomera kubeera n'abakuuma akalulu ke bali b'ejentisi bange era nze yabawa ssente so nawangula era ndi musanyufu neewuunya neŋŋamba omusajja wange yali aleesa amaanyi mangi abantu abali mu midiya bamumanyi abasinga basobola omukubira ekikopo kiki ekimujje mu kalulu wali ajja mu biru jemusi okusookera ddala twali twagala okulaga bano bannaffe abakulembera eggwanga ti politics si lutalo ate si kulya kuba wenaviira mu kalulu olwedi nali ntaddemu ssente nnyingi nnyo naye ne ng'akanveemu ne nkola ekintu ekisanyusa omutima gwange kuba mu biru yali mukomera n'aŋŋamba muganda wange ndi musibe okoze otya ne muga kyenyinza okukolera kanve mu kalulu nkuwagire nkuume akalulu k'owangule era kye nakola n'awangula weewaawo na kati akyali musibe naye tusaba Pulezidenti Museveni abantu bonna baabate politics yaggwa afuge bantu be yes okay. Ibrahim agenda mu ggwanga lya Turkey ensi kati kyeri mu kutundu ya saazi negamba yakomawo yakimaliriza atya yafunayo kasente ng'ali eyo kiki ekyatuukawo omuwuliza oba nedda ate omboozi otya mukyala wange oba muwuliza kitegeeza nze asinga omuwuliza mu nsi eno kuba na kati wenzijidde wano nva kwogera naye tegedde bulungi so yagenda ettake ng'agenze kukola transplant weyatuukayo abasawo ne bamukebera omanyi bali abazungu batusingako ffe abeeno Uganda byogere nyina gy'osinzira okuba ate ng'otulaba tukyusizza muko ku location wetuli kifo kigazi naye akasana kagezaako okuba ate akatawaanya mpola mpola so tugezaako okuba ate atukyusakyusa naye ng'emboozi ekyagera mu maaso njagala okuba ate nga mbuuzaako mukyala amuyita Ruth Lubega nembuuzaako ku nannyange Olivia nembuuzaako ku Namudu Amina nembuuzaako ku ani akumaami Denmark mwena mwena gye musinzira okuba ate nga mutulaba amannya ŋŋenda nga likolinga mpola mpola abantu ababeera abatera okuba ate nga bajjanga buli kaseera nja kuba nga ngezaako okuba ate nga mbayisaayisa mutuli ne promoter Vegas Vegas era ebuuza tufaayo nange mbuuliza ddala ku ate obba ebibuuzo nange kantwala omukisa guno okubuuza ku mukyala wange Evelyn Nakabira ettaki yes yekka omu bwati mbansobezza kale Vegas tubadde tukyali mu lugendo tutwala ettaki akuleka wano ne muwuliziganya agenda ettaki nga mwenna ye mwali mumanyi nti no yali wakugenda India naye COVID India ne bagiggala so ne tuswitchi nga agenda ettake so bwe yatuuka ettake abasawo nga womanyi nti nno bali abazungu bo balina ebyuma ebisinga ku byaffe wano kuba yagenda agenze kukola transplanting era ze ssente ze twali tunoonya bwe yatuukayo ne bamukebera omubiri ne balaba nga munafu tasobola kukola transplant eyo nga bw'agikola mu kaseera mwe yali nga tasobola kuwangaala bbanga ki bbanga ddene so ne basalawo ne bagamba asigale ku dialysis gye yaliko wano e Nakasero naye era nga bw'omanyi nti ezaabwe zibeera za njawulo ku zaffe so kati kwabadde akyali naye nga tali bubi nnyo
naye nga tannabaterera kyenyinza obagamba tweyongera okumusabira. Evelyn yali emikwano mingi nnyo era njagala okwebaza mikwano gye egy'ettaka bambi bamubeereddemu nnyo. Sina bokka na mwenna bannayuganda na buli omu andaba kuba Evelyn oyo abantu bamwagala kakalaamu. Tebamukoowanga, alwalidde kati myaka ebiri ne bambi tebamukoowanga, buli waavaayo n'abaako nga bamudduukirira. So nga nange bwe nnwana okulaba nga nfuna kye mba nfunye ne nkiteekayo. In fact nange nali wa kugenda ttake. Bagenda babiri bokka kati? Yagenda ne mutabani wange, bagenda basatu. Ne mutabani wange n'omukyala yali agenda omuwa ensigo. So nange nali wagenda mbeegatteko. So bwe nabibala abalamu nga era twetaaga ssente. Ne nzikwata ne nzisindika ne nsigala ne nga lwaki mba ngenda ate nga twetaaga ssente. So ne nzimuwa ate era nga tukyanoonya ssente kuba tezinnaba kuggwayo. Naye ng'ekisingira ddala obukulu tumusabire, amanyi Katonda ye byonna y'asinga, y'amanyi lwaki akyaliwo. Kubanga bangi balwadde wiiki emu ne bafa. Naye Evelyn kati myaka ebiri akyali mulamu. So neebaza Katonda. Ani yamuwa idea yokola ebivulu gwe ngeri gy'oli promoter? Anti ng'era bw'omanyi nti nno twali tunoonya ssente, nga bw'omanyi nti Evelyn celebrity, ne tusalawo tukole ebivvulu ebyo, of which tebyagenda bulungi kuba poliisi yatuwa. Tewali kyagenda bulungi. Poliisi yatuwa olukusa okukola naye ng'etukkiriza bivvulu byali bisala byokka. Ebivvulu ebyagendamu abantu ng'ebiggala nti COVID. So nga we mwalaba bwe twali kulabonita abantu tebajja. Era neebaza abo abatona abajja, ne tugenda ku Freedom City era abantu tebaaliyo. Ekivvulu kye Nansana kyajjula poliisi n'ekiyiwa. Ne tugenda ku jogizi ne kijjula poliisi ne kiyiwa. So nga abantu we bajjanga abanje nga tusolozeza of course. Era neebaza abayimbi mwenna abajja ne muyimbirako Evelyn ku shows ezo. Nga tewali yadde n'omu gwe twawa mafuta. So omutima ogwo ogwa Sseruganda ogw'okwagaliza mulungi nnyo. Era tusaba Katonda atukuumire wamu. Ate era nga mbakakasa nti Evelyn agenda kutereera akomewo. Omukolo omunene ngukole mbayite mutusanyukireko kakalaamu. Mbeewo mulabe ku mpeta nga ngimuteekako nga naye agenteekako. Ate tuba tulinda ki? Katonda bamuwadde second chance kusanyuka. Omanyi abantu bangi bali eyo, buli omu abeera ne gw'ayagala. Ate abasinga abakirabo babubi simanyi we bamanya nti Vegas eyagala ne Evelyn. So bigambo bingi byayogerwa ne buli omu abeera ne gw'ayagala eyo, ffe tetuboogerera. Lwaki ffe mutwogerera, mutusaako nnyo obwongo. Aye n'ekirala, Evelyn ekimuluma mulwadde wa nsigo ebirala mu mulamu. So kyemugaata ateekeddwa kwagalwa. Kyobalaba mbadde neewala ekigambo ekyo okujja ekyo mu interview yange kyogamba kyagamba atateekeddwa kwagala. Nze mbadde nze kwogera naawe. Abantu bangi bali eyo boogera ebigambo bingi nga era naawe biwulira. Ayina kaabala akola ki munnange nno mbunyinako embala munnange nno Evelyn talina kyayina mukazi wattu. Kyobalaba yavaayo mu musondere. Evelyn mwagala bwagazi ku mutima, sina kye mwagalako nti oba alina kino kuba talina. Alina ki Evelyn? Batugamba mumumanyi celebrity teyeekweka kikyalina. Ayinza okuba yali abirina mu kaseera okutaasa obulamu n'abitundatunda. Evelyn talina kyalina, mwagala ng'omuntu ate nga mmaze naye emyaka ebiri ate era nga musuubiza nti ngenda kubeerawo paka. Wamusanga mu bizannyo? Ndi promota muyimbi. Twesanga nga ne tukwatagana ne twagalana ogutali musango. Nsagalawo nteeka eyo. Oyagala kunvumya abantu bo abakulaba kuba wafuna abantu abakulwanirira entalo sefu. Oyogera ekigambo kimu n'ogamba nti ogutali musango nga agamba mumubeera mu kutinkula maka g'abantu buli kaseera. Vegas nkwagaliza buladi nze era nsanyusa n'okusanyuka nga mpulidde ngo ngamba nti buli mulaavu. Naye neewuunyiza ne ngaba Vegas kyaliwanga mbeera mukutegeera. Kati mu nsi muno tewaliyo bantu baagalana nga nze ne Evelyn njagala okutegeeza abatulaba bonna. Kuba laavu yaffe ya ddala, si bino bye mubeeramu kakalaamu ebyammwe. Ffe tweyagala ebya ddala, njagala okutegeeza abatulaba. Ate nga tewali ayinza kustopinga laavu eno, yava wala. So mukyala wange oyo mwagala nnyo era bonna bonna abalina bye boogere ba bigambo byabwe. Nze njagala Evelyn.
ali taki ya chari kudagala na inga bwana abatele dajia kumao ate era muja kumanya ati abantuba mbonge bamusondera sente abantuba musondera we wawa abantu bavu abantu bavu video nga ndaboza bali stuck that side I don't know muna ebintu bya Evelyn eyo Katonda ya yamba kuba nange bawe miaka ebiri kali tetukola tuli babivvulu batusiba ne tugatagatta ke tuba tufunya katonono kawayo chegedde bulungi kati kwa kwatagani mama na Lweyiso yasigala wano mama na Lweyiso nze sikwatagana naye ze Evelyn muliko nga mchala wange kati mama na Lweyiso yali atitovu nanyizi biri byali keri ate bidala kati sibya mama na Lweyiso era ne mama na Lweyiso mwebaza akaseera ke yamalanga ayamba mchala wange oyo yes atera ayongerebwa abayina obusobozi amuyambe kuba Evelyn tanaba kutereera ne president w'eggwanga musaba kuba ayina obusobozi senta zirina mpitirivu lwaki taziwaayo ne tutase eggwanga okay kati treatment yekyali kaka banga banga nze nesunga kulaba ku mpeta ngo jamba z'omuntu aye no nempeta najigula dda obo baddo kya jesunga najigula dda empeta engoye nenzigula byonna byonna nabigula netegekedde lunaku olwo lwa mpeta byonna byaggwadda era linda lunaku lwa date kuba wa date kuvayo ne bagato lunaku bweruti bane mujje mutusanyukireko ne Vegas ne musajja omulavu ono sajja wa sasage nyo omulavu atayina fujjo pitirivu sifujjo oli mukyala wange empeta najigula dda engoye z'omukolo nazigula dda byonna byonna enteekateeka zaggwa ezange nezize enteekateeka zaggwa dda era tewajja kubeerawo kulonza lonza konna konna era nammwe abatwagaliza ebirungi ng'oli eyo mutegeke engoye basonde ne sonda tetugenda kusonda mukola ate abantu tebagenda kunsondera mbaga ya mukazi wange okwanjula osooka kwanjula togenda mu mbaga okwanjula era abantu tebagenda kunsondera kwanjula kwa mukyala wange kintu kimu kye babayamba kyekyo kye babadde nga bakola kumuyamba kuba enamba zazisaako n'agaba nayaye nakayina akanteereko ku peji ye bibeerako so ekyo nakyo kyekisinga obukulu okusinga okutusondera okwanjula kino kye bali mu kukola kyekisingira ddala ddala obukulu omukyala waffe oyo Evelyn omukyala wa munaani mukyala wange gamba mukyala wo mchange mwagala nnyo abatula abajja kunsonyiwa. Ya nayo muntu alage ne Vegas. Sema ndi muganda utata. Osobola okuyogera mchala wa. Owo osobola gamba ni mchala waffe. Ngamba mchala wo. Mchala wange engeri gye mwagala nnyo jja kunsonyiwa. Nyenda mwebbuba. Wempuli roli nga agati mchala waffe. Abatula abajja kunsonyiwa. Vegas. Jesuna Uganda ndumanyi. Ndi musajja mulanga. Omulukuju kuju antwaliramo omuntu wonga tategedde. Ee. Bajja batyo mchala wafu mchala wafu. Kale mchala oyo. Oyo gedde. Jali eyo. Bino abiwulira bipya oba abimugambye danti oludda mpeta. Biriwa. Bino betugambye eri mpeta. Ah mchala wange yachi manyi. Kuba nengo yeze zaggwa zategekebwa. Just in chaliko kati kisoke kigwe kuba obulamu kye kisinga obukulu. Bwamala okutereera byonna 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 enteekateeka zaggwa dda enteekateeka zaggwa dda gugendawo omukolo wa maama tujja kuba tubagamba naye ng'enteekateeka zaggwa dda tujja bawadde tubawe n'ekifo so ekigambo kyoyogedde kinsanyusizza nti mutabani wange omwana oli wamala n'omuzaalira ddala naye bambi anti era nga bwe nga bwe nkugambye ti nze Suuna ndi musajja mulangira omwana oyo abeera wange ate ddala yes era kuba nange Evelyn tansanze nti obanga sirina mwana nange mbadde n'omwana era babeera babe yes nina eri omuntu abadde batulabanga ebiseera ebisinga adde bagambanga enkayana zibaddenga waawo sibe ba kino kyogedde kyama oba kituufu kyadde kitambuddeko nti Evelyn yalina omuntu eyamuwa ensigo yali agenza okugyamu ensigo nga si mwana kuba abasinga bali balowooza nti keyagenda eyo n'omwana omwana gwe yali atutte okugyamu ensigo atasobola kukola kintu ekyo mwana we tetusobola kikola mwana waffe so n'omuntu eyatuwa ensigo eyo yali agenda otuwa ensigo twamuwa sente twamusasula ku sente ze nakola story ku radio eya Evelyn naye abantu baali bangi nnyo abajjanga nga bandaga nti baagala okuwa omukyala ensigo simanyi oba
kyali kyangu nnyo omuntu. Anti ensigo omuntu okuwa ensigo tovaayo buvino ogamba nno ngenda kuwa Yesu. Zino okubanga zimachinga. Nafunanga abantu. Teyerumya mutwe ffe tubiye ne Masaka simanye era kayi tulina abooza ensigo ne bagyoza eddagala simanye ne litereera batuwa abasawo abaganda bampanga abasawo abaganda abalanga bajja abavubukawo mu bo bagala kuwaayo ensigo omu yankubira juzi naŋŋamba nze bampeeyo asatu njimuwe ne mugamba mukyala yafuna ddamu wanaga nti katolinayoko ku mulala wasobola kwagayagala tunda nsigo so kyabanguyire okufuna yali atunda nsigo oba just yali ayagala kuyamba abamu bajja nga bayamba nga baagala kuwa balinga bataano benalabako nagambako Ivri ne mugamba aliwo abantu abaagala okumpa ensigo naŋa nti tulina abantu banyi abagezaako okutuwa nenda banga ayinza okuwa interest yesi yabatanoonya abo bantu kati ono omulala najja nankubira naŋŋamba ayagala tunda ne mugamba teyeetaaga naga kati onfunira y'omulala ayagala kakati muganda wange oyo ayagala otokakakkane ffenna mu Uganda tuli bubi kuba alabika ekimukozesa bwavu ne tatunda nsigo ye asooka alindemu embeera ejja kuba ng'etereera ffenna tetuli bulungi naye tetugenda kwetundako bintu byaffe bye tulina so kati era omwana oyo bwe tunaaba tuvudde wano ojja kumpa ennamba ye mutereko wakiri kyemuteerako abeere n'ensigo ye nedda abeere n'ensigo ye si mu bubi naye kyakola olwaleero tamanyi ki kyekisobola kumukostinga in future ali desperate nga bw'oŋŋambye ali desperate kitegeeza bw'asanga omuntu ayina ssente bano abagula ebintu weebityo bajja kugitwalira ne ku mitwalo ekkumi so akakkane era bw'oddamu okwogera naye muga akakkane teyeetwala nnyo saketi speedi nnyingi era ennamba eyo jajjimpambeeko ne kemuteerako siri bulungi nnyo naye nja kumuwako ennaaba nsobodde aleme kwetwala nnyo sipiidi bw'atyo kuba kati omuntu bw'atyo ayinza n'otunda omwana we nti omumpaamu mmeka Museveni watutuusizza munnaaye kale mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba mukama wange neyanza neyanzege okumpaayo kakadde ne twogeramuoko nange nnina ebimu byendabye nga bipya byempulidde nga bipya byenali sisuubira nti byatuuka awo naye nze neesunga embaga kati gwe kakalamu oli muganda wange ate nga etutuuse okwogera ku mukyalo ngambye tebikwatagana muganda wange si ku mukyala wange kakati mukubanga oli muganda wange bw'owulira wolokose olina ennamba yange nkubira lwaki otwala by'owulira kuba relationship gye tulimu ne Evelyn ate waliwo beenyiizaamu kye mutamanyi nga bo banyiigira ddala era nga boogera ebigambo bingi nnyo ebibye biriwa Evelyn by'alina talina oli mukyala wange mwagala ng'omuntu kyegedde so baliwo boogera ebintu bingi ane ekirala mukyala mulungi nnyo abantu bamwegomba yonna gy'ayita omanyi omutwe gwange guno tosobola kugussaamu bintu bingi kati olwaleero kyenfo kasinzeeko mukazi wange kati biri ebintu bibeera byasanguka ebintu byesitakyetaaga mbisangula ku memory card si nnene nnyo kanfo kasinge ku mukyala wange kati relationship ezo ez'emabega asaagala kubijjukira obwongo buli ku mukyala wange ono genda ogule engatto kakalaamu onoonye kanzu essaawa yonna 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 ate saagala kukola mukolo guno gw'abantu 20 kuba Evelyn alina emikwano nnyina emikwano so tujja kulaba ng'abantu bonna bajja babeerewo mubeerewo ng'abajulizi bye mubadde mwogera nga mutandiko biriya nti kale olaba omanyi bingi byogerwa naye abantu toyinza bastopinga kwogera olw'ensonga buli omu abeera n'endowooza ye oba entegeera ye oba ntegeerekese si mu bubi buli omu aba n'entegeera ye so ate tetulina right egaana bantu kwogerwa so tweyongere okusabira mukyala wange atereere tusabire n'eggwanga lyattu Uganda ekirwadde kino kirumiima mawuggwe bannaye kissa abantu omulundi guno ate ekyomukisa omubi tetuziise ku mikwano gyaffe kuba mikwano gyaffe bangi bafudde era ne tuguma mangu era naffe abakyaliwo twekuume kuba covid waddala so bannaffe bonna abaafa nsaba Katonda abasonyiwe byonna ebyabasobako bawummule mirembe kuba bangi baafa ate nga n'abalala bakyafa
Ateera n'endwadde endala zikyaliyo nga malaria. Sirimu naye akyatta abantu gyali. Tetwekuuma COVID yekka. Twekuume n'endwadde endala ezo zonna zonna. Tweyanza nnyo tweyanze ge ku lwakutuna n'ensi yange Uganda. Atakumira mpera ku nkumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.